Yo Gundam, yo get it! Minister, Nabako, Abadaga, Machin Church, Motoka, and Machin, Mokoka, talk of the day. If I never call a minister, Nabako, Obamukuba, Kaluyaruala, Antiagamben City, P. Never call a vintage. Biluwa, Biluwa, Mazemia, Ketano, Chicho, Kozem, my city. Choso Sokora, Kureta Mateka, Mafuku by him. Nagama Nava Kobanga took down the permanent secretary, Gatunava UCC, Namugabagana Kukubakalu. Nabakova, eh, Naseka, Omugamba, Namugamba, and that's today, which was Chaman to Alimukot. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Mukutu kwa Uganda Byogere, yonaje sinziro kubatenga otulaba, webali nyo, webali dala Uganda twega seko na kuwalero. First time ngambo twega seko lero ga kuchimo zeko lero webali nyo bali gedala. Kubiza ne munaso patenga ya twega tako sokata tukwasaganya ensonga. Tuli ne kayo wisdom. Ngabe twabagamba we wana banga we chikugattako ngatwagala okitegeere mu ngeri eyokwongerezaako omuntu asokwatenga kugamba nti mukusaidi ene wenda babwenti ne kusaidi ene wenda babwenti oyina kubeera ng'otambula bwati kyekyo kisimu kwata kituletera ensonga netuzikuteerawo nosokwatenga oziwuliriza mu mpolampola nze katalamu de ansa kubiriza subscribinga okugoberera sako okulikinga okomentinga nosokwatenga ekintu kitambulanga ekino kwatenga kitambula tusinzidde mu kibuga Kampala okwata tumulungula ensonga era nesigene okwata tukwata kira ziri mu ggwanga la Uganda kaye Uganda Byogere, Bane, Sans of Balaba, Zekai Wisdom, Tavanumura, Lomuat, Abalavari Kubia. Wherever you go, Atari Chidori. Wherever you go, as soon as you eat at the gun, what way to do? Quatepo. Eh, Gamba. Mumiaka, no more in the Katunda Wow. Every 4 years, era buli mukulembeza agezaako kikako okusukka emyaka ana yeekanga muggulu wa mugenda nga tategedde. President Museveni ali mu myaka gy'ana. Oliko kisanja si myaka ana. Ani agandi Katonda tagubala bisanja kati. Ku myaka ana gy'akatufugira Katonda akyusa omulembe. Ne wokiforsinga kakati President Museveni ali mu myaka gye gya awete kona. Kakati atakimanya kati bali mukola nsobi right now ti NRM nabana ya president tuina kuroza kuchimu what next kati abamu ani akibanja eh ani akibanje kati tuli kubya gulu kati ebya gulu engali boje bali balokole tuba so say chebali no kumanya ko byogerako tetukola nsobi mu myaka ana kati president Museveni aina kuroza nti ani gwendeeta ani gwepagira obo buyinza mbuwadde yonja bwabata kirowooza that is this problem kibanga kiri mu plan ze nga kiri inside lwaki ense ekiba kibanja kivyo anti bafuga tafuga famire ye afuga ffe bana Uganda and being in the public office you are accountable to us too buri ye nasoro okudde ekyo kigamu nakimenya munaga wisdom bulabula byayogera no me I'm not stupid ekisooka nze akyasinze okwagala president Museveni osinga abo abamugamba byawulira Nobuaba touch Tegese, international community, Tessera Mokiza Fugaban, Miaka, Dad. Sirio. Orava Nekaka Tibachika Kabukasi. International community, the Sirabanga US State Department, Ngainavia Yogera. Era wonolabanga esimanya amaato simanyi bityanga babikyusiza tebakyamwogerako ngomanya government ya Uganda tusasudde omuwendo munene eri abazungu. Kati okusasula omuwendo munene kitegeeza Uganda tujabyamu kwe kusanga nti one golodwe karamoja tumba wadde amafuta otukkiriza okufuga wano naye ngeyo tutuukayo tutya kyovaola banze mbagamba mwe n'abali mbukulembeze including President Museveni gwe njagala it is time to think about post President Museveni yes bodoshirowooza Stalin yafa owa Russia nga bagiyita USSR yali wakabi nga teri alowooza nti Russia esobola okubeera without him naye abasajja baatuula ku mmeeza nga Stalin yafa yava mu buliri n'agwa yekka oba mitima batya ne bakubira bonna abaali bajja eno ne bajja ne batuula ne batandika okuteesa ku Russia nga batudde awo ku dining bateesa naye ng'omulambo gw'oli tebaguggye nawo guli awo the might omusajja yali wakabi Stalin Bate sakurasha na mulambo. Saka la chikote yu. Kana la monsi. Na echi singo bukuru nga tiba mujie na mulambo. Helpless mulambo. Nga guli ku. Banabatu de kudai ningi makage.
Nengo liya ya jise wati na akwa. Teba mchusa ngari ya umulamu. Namalo tesa, nebe tesa amu ani presidente ya maje tukakoza tutia. Neba taka weba sevi tia. Ngo ubulambuguri ya unenswelezi wabazi kunyoka kaidoni. I don't want to come to say that. Zenjaga lukura kwa Uganda nga President Museveni aliru wa chitura munte. Gotula wabale tawa President wa Tanzania tibakura, tibakwa, tosa nyuka. Kachobola wabuli asili walida mu transition ya Uganda bano bapasta bamu babujingo ngabo ogere ebintu byekisiru bakagama bwe bafuluma mu kabina bakomawo binali ya utategera bwe balumba kubanga olumba Bob Wine oba olumba transition obanga agamba nti mu Uganda teri asobola kufuga after President Museveni. Bujingo kye pasta bujingo kye yali akoonako kyali kya motoka. Kyogeza abantu bangi. But waliwo honorable minister. Bera fetu asoko kyogera kwa ndaga ya kusala. Ne bakisalamu ne bakikanyumba ye. Ne honorable minister nabako abadde agambye kintu kye kimu. Emotoka ne mail kireme kubafukira talk of the day. Ebali ne byokola bingi. Minister ani? Nabako. Oyo bamukuba akalulu yalwala. Nanti agambe nsinti, tuine vyo kola vingi. Biluwa mazemi yake tanu chicho ukoze mu ICT. Choso so kola kuleta mateka mafuku wa imi. Nagamba naba koba nga tutudao, nepamane sekutare, nga tuine hawa UCC. Nemuga bagena kukubakalu. Nara koba. Naseka. Kwa mugamba. Namugamba nga tutudewe, chiba chichamu antuali mkoti. Nkuleti labari waluwa ragadi emakalu sine nebu jingo. Ngo, mwafa chisi. Namuga, sifa anze vuri musiru, mugambila unti yori musiru. Bujingo ya mugamba uri musiru obusiru obugaseko obutasoma no bwongo bw'omburo kona butale bw'omburo butadde mu bwongo obujite bategeza kati noyo namugamba agenda kubaka lulu tusura kuza setinze wo uwo eba ne yajja nali simanyiti wani Joyce Bagala yes kwa Joyce Bagala bali bamusibye ko kalu ye namugamba agenda kubaka lulu why nalaba minister nga byayogera ne program za leta ku Uganda when it comes to art industry nga mfu ne mugamba bagenda kukubakalu atagenda kakubyo ne kwamanya sekitali we bino byolese tugenda waliwo abayimbi emitiyana bafukami naffe tugenda paka nabako balesa amateeka agata ad kati bwowulira byagamba tulina ebyokukola biriwa ngakiki tukoleki nabakoba kiki atukoledde lwaki tayogera nga batta abantu nabakoba lwaki toyogera ku bantu be babuzizaawo gwe minisita wa ICT simanya information si ebyo sorry sirabangako minisita wa information one basa abantu totuwanga information baani ababatta babuzaawo abantu mu drone tovanga tugamba be bano ate otugamba nja kugamba ekigambo naawe kinene otemiti ya nolime kasiya babuzaawo abantu mu drone tovanga tugamba nti babuzaawo abantu mu drone list amaayetya amajoma nche gakola gakola list kakati okumanya amaje magezi negaji wa polisi ejisome kaba polisi hata tujja kujisoma omayiru achi tetusola kusoma muntu nga tesi suspectiwa gwe tulokusoma gwe tulabako wali atenga tusoma checha amukwasa kone na majene gaga nafete mutumanyi nanga ina magezi nawo agasoro kati bali bennanyi ni polisi behugira balala papa bennanyi polisi baba gamba omayiru achi polisi ya gana omuzu kati abazungu teke ili aze bali mkuno onyo omuku omu ogana kurusanga wa nabakungu awade watu wepankila konti bakabi nga basi ba mkabalagala katanga hanti jivali eno jivali le mbizi buwa ise kabalagala jivanyo ila wisi nga tewa Dubai New York kakati buli wa polisi atyo jisoma ne nanga asoma vyo nabye na gasia yatia oso awadwaba agalo gende vulae bakopeko wa jiva kulabulanye kwanga ya tunu chetu agala kwe waliwo n'omusiru eyaleese ng'ombo nti kola sente weyagale Uganda eringa kapa eringa kamyu ntono bweti Kampala mwetukyakalire ekutama bw'oba olina sente abo ze babbye balina sente mu maka gaabwe mu siringi baagala okugenda ke Dubai Germany bagende bakopeeraekulakulanyegwanga kati kakalamu kankubuli wali ogenzeko ebungereza wali ogenzeko e Germany kati kankubuli nze gwe bebakuuma visa e Germany kisoka nekikulomamu noddayo wakane obudde ne bwamanyi kubanga tomanyiyo totuukangayo nze bwebanyima visa ye Germany eyagendayo kinnuma nnyo kubanga ntegeera kyemisinze gwe tomanyi kyomisinze yes
Baba nyima visa in New York, nsobola okulwala. Gwe ah chikuruma awono ka ka sente zange sasudde dola uchikumi mmeka. Naye ate gwe I mean gwe bwoti wobeera nze kinnuma. Nazi nafe wala kati uliriza. Anche kugamba ate kuru awa. Wa tebakulimba. Ebyo bye kati gwe wokoma okulumirwa nze wetandikira. Kubanga nze okunyima visa ya America. Ntegeera kyemba misinze nkiriri gulu kati olaba airport ya Uganda airport ya Uganda ye store ya airport ya St. Andrew airport laba ono kugambye airport ya Uganda zezi store zechi sawo cha New York store wali store simu batereke migugu ne store oba kugambe store chi ndoza wagende imoto kebikadde ye airport ya Uganda. Chiku kugamba, tuke Beijing, olabe airport. Kati ya tezi airport ya zile China. Tezi manyeza Amerika. China na Uganda omukawuko. Kati ya kati airport ya Uganda. Yeah? Teba na store ya airport ya China. Ebanga jiba teleka kasasuru. Neka nawe. Chiku. Kati airport ya Uganda. Esi ya fenga. Anti abatufuga baba mkola katibategera chi. Bo wasi omu kazi ngatala banko firiji. Mwateleke ngatone slipper. Ata baku yambi. Bo mreke rastia gas osange nyumba eite. Anti akole za wadunage shhh. Kane nabele na amalo kuambala na jia ukuma akabilite nyumba yunane jia. Eha. Kati abatufuga baba wa. Babi labia bukuru, oriadia naleto mwana we, ngabadeli kubisinga, asima imu mkola, namuleta, kakati yoyo mwana namu kwa se, nga ye, ya ina kampu nye zimba, airport ye, yente. Kakati oyo, oyo. Agira jani chiala bie. Kakati kakule, do you know, airport yente vi, taina madala ga evu, kama kata kata? Elevators. No, not elevators. Not elevated, but lift. Amadara agatambula. Atuji gamonchera vite. Tegalina. Omanyi ositula emigugu jo. Osanga omukazi omukaddenga futugende bwelu. Oba omukazi omukulu bambi. Alina emigugu talina wagiteko gisindika paka kutuuka eno. But innovation egenda mu maaso. Ate innovation walabyeko go down eryawo. Gwe abantu ba wano. Nze natuuka n'okugamba basi bannayuganda. Batambudde naye bajjemu butayiga airport gye bali mukola kati omanyi kati kankule gwe kati gwe kati kankubuuza kati ngenda kubuuza kino ekibuuzo kimbuuza mbuuza bw'oti kaye wisdom okutwala mu nnyumba ya hafi n'okutwala ku airport ya Uganda ogendawo mbuuza atulaba kolaba ku Uganda byogere we banyi badala kwatengwa otulaba tuline kaye wisdom angambye mubuuze ebibuuzo kiri kimu bibiri mu kimu angambye mubuuze nti yenda iye kaye okumutwala mu nyumba ya mchigundu amisi n'okumutwala ku airport ya Uganda dawa ese kulaba o kakati ntambuze ebigere paka wentuka mu nyumba ya mchigundu nuwembera mu buuzi airport ya Uganda taina esi. Mimi no mroza tubiyogana twatya yuga taina s buruogenda tumuli s muba mwe mutinga mwe banange ndani sabanda yako comments dadala aba mwena abasigala tulaba njagala abana Uganda abatambula bagambi eya comments sao kwakati abiyogera bikwatangana kitikwe akasi ya moro eina madala agambo kabwega yes tine waba muntu mukadde ali nya kumadane gamutwara airport ya Uganda. Omenyeka n'omugugu gwo wekka ng'otambula butambuzi bw'otuuyana teyina esi wabula obuno obusajja n'aganyogawo nga buyina AK-47 bana eralisiraniddeko okuko airport kyogereko yeseta mwenyininini anti nkugamba kakati kati airport ya Uganda kankubuze ogigeza ku kisaawe kya Dubai kati kankugamba kisaawe kya Dubai airport ya Uganda kabaka yumba. Kayumba kaba sukari mwe babera Uganda yali eboze ko otengete chengu gambi abe Dubai chi netta katofu karwasa bomwara nali muyambye ko tetsifuka bumbula ne gwoza da kubire ngoma nokola chi Uganda yayamba ko Dubai nga batufuga bebani amini abali bagale nsi yabo
Amini omugeza kwani wano singo kwagala Uganda. Amini yaleka Uganda ngaine nyenye suka ma abiri muta. Nga Boeing. Ugomanye njawulo ya Boeing ne Bombardier. Mashiti nyanyala luli. Yes. Mwa muguze Bombardier. Muliwe papa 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 papa. Komo ichiruwa Amini yafuga emyaka 9 nga ina sanction. Yaleka nyenye suka ma abiri muta. Mamutufuze emyaka 3 mu 5 mugenda mwana. Mwina Bombardier zo. Comme il y a un Rwanda qui a un Boeing, il y a un Rwanda qui a un Rwanda qui a un Rwanda Uganda a un Rwanda qui a un Rwanda qui a un Rwanda qui a un Rwanda qui a Uganda. Naba koba nani na sisi plan ya wala libu chiwana onalukiza yageza nakwata akagali na gamba na ye amadi bicycle natiro tuka bwe bwongobwe kwe kudira minister wabwe bali bavu nga ebikubi balumo yo ebikugendo labe wabachiwana ye wano bugagga ebiku obisanga mu compound compound za mfufu kati ngoyo mufula minister tourisinge weya kazi. Et là, tu vois, Fabio et Rimouni, les Varia Lorex. Ministre Gogamba. Et là, maman was in Abagas, il y a un de Uganda, il y a un coup de Zemina Sassura. Zikoma, Amazon et Bamukura. Zikoma. Papier présent, c'est venu. Bamou Patamo, et Genda, William Funa, et Amou Banti, et so ministre ya tugamba tu ino bivako kati naba koba ministre information yabadde kukomba chi mumukakane mukutya ne meri mulabe chi atu to discussing gundi kugwakwe obote ministre wa IT ministre wa IT ngako ministre wa IT wa information ne information ne bakuba akalu oba informed akalwengeje kitegeza oba ina gadgets abaku informing IT byo ne bitambula ne batek ne bakuba akalu kitegeza go repairia wogwe mirundi ngena oba ne information iraga ku ground toliko ngo manyine echo kola bakuba bati katira nkulu oba otya minister wa information and simanya technology information and hey ne bakuba akalu nga obanyiti no ministry ye yaino kuwa na electoral commission evuderi mukulonda neba kubaka lu sitegeza yagwe mirundi ngena taina cha tuyamba balala papa taina cha tugasa nabakoba taina cha tugattako alingo ligogambye wo bugali kwambala ga t-shirt ga yero cha manyingo omulimi Uganda byogere kwoli we banyoba da kwatengo tugoberera tuchaine ka ye wisdom subscribe to Uganda byogere tuli nawe.